Kano kongenda kakolera bannyina ze nga bali eyo nga banoonya ekintu ekiyitibwa akabina. Nga kwegamba gwe oli eyo nga onoonya akabina. Nga kwegamba omwami waali eyo akubanja size akabina. Nga yayagala nnyo ebikyala ebina nga lya gabina agaalagira. Mwana wa daddy olwaleero ngenda bbanga nkugamba nti nno ntunda eddagala erimusa akabina. Akabina ne kabeera mu size eri yalagirwa. N'obeera ng'olina akabina kali akatamanyi ka Katharine. N'oba nga gwe mama kabina ku kyalo gy'oli. Mwana wa daddy ntunda eddagala lyo keno belango massaging sakabinako ekisookera ddala nga tetunawo yongerayo oil ono oba eddagala nnyo lingenda bbanga nkuwa obeere ng'okozesa okuyimusa akabinako oba okwongera ku sayizi yo eddagala lineeno lire nakyo terina side effect ebintu bineeno byenkuwa birinakyo enkuwa ekizigo n'enkuwerako ne oil n'obeera nga omassaginga akabina kafaako n'obeera ng'okamassaginga naye ekyebuzibwa okamassaginga otya okwata pati esoka n'okwata akazigo kenkuwadde ne ka oil n'otandika okubeera ng'okola ki ng'obitabula wamu bitabule bulungi olabe nti no bikoze ki byegasse webyegatta ogenda tandika okubeera ng'obimassagingisa akabina kaffe kaneeno naye okamassaginga otya tandika okubeera ng'osiiga ebizigo ebyo oba oil oyo gwe nnaaba nkuwadde kabinako tandika okubeera ng'okola ki ng'osiiga siiga massaginga ng'olabira ddala nti niki eddagala eri mu bizigo ebyo liyingira tandika okubeera ng'osika kyekikutu waki tusika akabina kaneeno tukasika ebinywa bya kabina okubeera nga byeta buli we bineeta bigenda bbeera nga biwa omubiri gwe okubeera nga gukola ki guzimba buli we gunaazimbayo guti gugenda bbeera nga gufoominga okubeera sayizi ya kabina ko gy'ogenda okubeera ng'oyagala ekyokubiri gweyesayawo nti neeno sayizi ekola ki emmala olekeraawo mwana wa daddy wolange size ekumala tegenda kudda mabega lekera okozesa eddagala eryo lye nnaaba nkuwadde n'ekyeyatoba watima gabirako ne munoowo naye kinyininyini naye asikeko wolanga munoowo naye ali eyo ddala abalina ebituli mu bubina mwana wa daddy ntunda eddagala eryo genda obbira ng'omassaging saakabinako ebituli eyo biveeko biviireko ddala ate mmwe abalina obubina obubaawo mwana wa daddy ogenda kukwata oil ono n'akazigo ke nnaaba nkuwadde atandika okubeera nga wemassaging saakabina ne paati eno esooka giwe eddakiika 15 nga wosika omassaginge wosika omassaginge osike nga omassaginga owumbe mwana wa daddy kikola emirundi ebiri olunaku obeere ng'okikola okumala eddakiika 15 massaginga sika then massaginga owumbe then idda ku paati ey'okubiri bikole akawungeezi then okikole ne kumakya oba kikole kumakya nga wakazuka then okiddemu akawungeezi nammwe abasibe wakoso kikola emirundi esatu tekirina buzibu kikole okumakya okikole samsam then nakawungeezi eyo gye bwebakira mwana wa daddy munaku nnyo ogenda bbanga olina akabina munaku musanvu ogenda bbanga oteredde mwana wa daddy ntunda super lightening cream nga yatabu nnyo mu kulightening skin z'abaddu oba skin z'abakyala abali eyo tunda skin balance cream nga yo yeegiridde erinnya waneeno mu Kampala oba yegulidde erinnya mu Kampala mu kubalansika skin z'abakyala ddala gwe ng'oli eyo naye nga wakozesa ku kizigo nga kizigo ne kikookya bwe kyakookya tekyasobola kugendera na sipiidi ya mubiri gwo oba sipiidi omubiri gwo kwe guddukira mwana wa daddy ne kitandika okukyankalanya olususulo tunda skin balance cream ngegenda kuyamba okubalansi nga skin yo okuva kagere paka wansi skin balance cream eno ejja saboni oil n'ekizigo kwegamba nebange kubalansi nga skin oba ng'oli mukyala anyirira oba omusajja anyirira ali eyo tunda hip lift up cream nga cream ye lifting akabina tundamu abalina amabeere agayika tunda oil kogeno bango massaging sa mwana wa daddy ebbeere yo liddeyo libenga omutima gw'embogo liddeyo lisimbe libengeri omwana w'emyaka 16 mwana wa daddy ntunda cream eyamba okugyako kyetwandiyise dark spots oba ebya black mu face ng'oli eyo oli mukyala mweru naye ebya black bikulemedde kuki kusikenyo mwana wa daddy ntunda kumjogeno bango okozesa ejeko dark spot season na naku nnyo gena banga tocha ina dark spot kuchi kusikenyo na ino treatment jikole more than 1 week ogena bela ngo kola chi ngo ofuna kali eri ka skin grow ngo ofuna skin yo nga e growing ngo ina skin yo nga enyirira ngo ina skin yo nga teba mu bibalabe wadde namusuna wadde pimple wamuna mwaba ina scars enkovu mwana wa daddy ntunda kumjogeno ba oba oil byogeno bango massaging sa kunkovu
eveyo evireo dala completely everenga ematchinga obenga omuntu atafuna ako kunkovu ku mubiri go mwana wa dali ntunda ekitwa dark na remover nga goyerusa ko na weyerusa na kozone sigala ke bya black mwana wa dali ntunda oil oba kaziko kungino bango massaging se wali bya black oka bienda vako wamuna mabe yerusa na ebigere ne bisira mwana wa dali ntunda kiziko chokeno bango massaging ao 100% natural cream chigena banga chikujako bachiku lightening bya black bya solo kubela ngo machinga na wali nenga wani agado kubela nga to balance your skin ngo yagalo obele ngo balance na skin yo choli mchala mweru na yo yagalo kubela ngo oli mchala mweru na inga inamwe biduka vuduka niyo yagalo obele ngo jibalance kawe ino obele mweru nyirira wana wadali ntunde chizike chichoke ndo bango kolisa chikubweru se obele nga vya black vya nevi badevi kulimu vikuwele mudala sangi wazana kulugudu na intebe road so wano bango tukubela kunamba za fezi neno wa manga 07 06 46 0376.